It is the final channel Zanella alongside SPV Graphics. Ngolunaku olwaleero tuze n'olutalo luno olutalo lw'amaanyi nnyo lulimu ensimbi lulimu ani alina abajjajja abakola lulimu ani asinga okufumba that is Mama Fiina ne Senga Kulanama. Nga tutandika luno olutalo lwava ku Mama Fiina kugenda bweru. No, before nga tanaba nagenda bweru waliwo Senga Kulanama erangiridde mbu nze omukulu w'abasawo. Mama Fiina agamba tebanampamba nze banonda nze nkulira abasawo mu Uganda. And guess what? Molo lutalo Mama Fiina alinyonyonyi agenda kebweru. Agenda was it Sweden, Denmark. Basinkana ne penge oba kiki yakola Mama Fiina oba ki bazinyawo amazina naye nga ka video oba akalabye Mama Fiina naye yali asomjuka mu busanyusi okujjako nti nga social media era webeera wanoonyayo ebyo byokka bye bawanika. Senga Kulanama ne yerangirira n'agamba ho Mama Fiina adda gezaako kumanyira mwalabye emisamwa gyange kye zamukoze jazinyisiza omukazi omukulu amazina amayitirivu. Mama Fiina agamba Senga Kulanama tabangako wadde n'akasambwa akatone nnyo bwe kati wadde akajini wadde akanyiko nakatono. Era Mama Fiina twamukubidde simu atunyonyole ku nsonga eno Senga Kulanama alina amaanyi oba talina. Ne bane Lubaala alabye mu nsi mwe. Lubaala alabye. Buli muntu oyo mwana omuntu akulira enzikiriza y'obuwangwa n'ennono omwami bamuyita Mutyaba abeera Lugazi ye yatandika ekintu ekyo n'ateekawo nga mu luvannyuma lw'obutafuna batusalisa n'ateekawo enzikiriza ye. Bwe yateekawo enzikiriza ye n'omwana waffe yalimu nga Jumba omwali ekiwuliro. So mu byonna bwe tutyo bwe twatambula kati ndowooza enkola y'omwami Mutyaba olw'okwali n'ono amuyambako ne bafuna obutakkaanya ndowooza ne bakola ki ne baawula. Ngenda okulaba ng'akutte ebibugo bye ng'atandise okuganya nze saabakola. Naye nga mwami Mutyaba yatandika ki ekintu kiri kuliko nze nina ebifaananyi bya Jumba mu mwaka gwa 2000 byonna mbirina tuze tutambula. Era nze Jumba ye muntu atayimirako nga mbuuza Jumba ambuuza afukamidde ampita maama muli mbeera yonna buli ekibaddewo kyonna yensonga lwaki nti mbadde nga mubeerawo Jumba nga mpita maama okiraba. Naye nagenza okulaba wano jjo kati ng'oyo gyefumbiddwa nage okuwira nti nkunkumuka ndi mulwadde ebintu binnuma yali ku TV n'asaba obuyambi tatunda njuyi. Ogenda okuwira nti enkeera nti ntunda ebizigo. Ogenda okuwira nti enkeera nti ntunda ddagala liva Buwarabu. Sidiringa na muntu afuwa mingi, sidiringa na muntu yesamiza, nze sikiriza misambo ebyo by'ekifere, nze siri musawo wa kinnansi, nze ntunda ddagala yange ya habo. Salamu aleiku olwa amaze okuwasoli wa salamu aleiku. Salamu aleiku yayamba tesaliya. Ngenda okuwira from nowhere. Nti ate nafunye omanyi bw'aba naakuwano owulira ku TV nga abitandise. Ngenda okuwira nti ate yafunye Ssaaba Kabona yagenzeyo ng'agenze muyingiza mu bwannabbona. Obwannabbona ndowooza kwe kugaana eddiini yonna oyingire nga okkiririza mu eyo eddiini gy'oba okoze ki? Ogwo si musango okulayiza mu bwannabbona n'ogenda mu bwannabbona n'ofumbira omwami wo. At the same time nti nkulira Mama Fiina. Okiwulira? Nti Mama Fiina mpalana. Mama Fiina tanjagala nga nze n'effeesi eyo sigimanyi. Ng'olutalo lukyali lw'amaanyi Senga Kulanama afuna musawo munne bamuyise Jjajja Jumba w'emukono eyo bagamba kegeri kifo nakyo tulina amaanyi katukolere ddala obwakabaka bw'emisambwa kalole obwakabaka bw'amaanyi basalawo okukuba embaga. Mama Fiina agamba eyo embaga teriimu makulu wadde because Jumba yali awasizaako muwala wa Mama Fiina Sentembo olwamuggwako nadduka era n'agamba Jumba musajja afumbirwa bufumbi bwa mufo ky'okuwasa era Senga Kulanama yamutuute lwakuba alina obusente bwe yamulimbye mbw alina naye nga ne Senga Kulanama mbu talinaamu ssente. Mama Fiina agamba embaga eno kuba yabaddewo ku Sande eno agamba eno embaga agiwadde emyezi 6 ssente zijja kuba ziwedde ku Senga Kulanama
Jumba naye ajja kuba Bufumbo abukoye kuba ye kasita sente zigwawo nga mbwawa wasaayo. Mama Fiina era abinnyonnyola bw'ati agambye n'embaga just yabaddaawo ya just era agiwadde emyezi 6 gyokka abantu bamujajinge eti emyezi 6 we giggwako wegiti we tugenda olabira amaanyi ga Mama Fiina nga embaga esasise nga ondowooza Jumba afunyeeyo omulala gw'ayinza okwagala obanga Senga Kulanama yeefuniddeyo olulenzi olupya kuba Mama Fiina agamba Senga Kulanama yawe yalwala akasagazi buli wawulira nga ayagalayo omusajja ng'oyo amuwasa katubiwulire. Mukama aguwa omukisa sikugaana afumbeyo ebbanga ly'anaaba afumbyeyo aveeyo yeefumbirwa Gyokka anaaba asobodde okujjayo naye kyemugamba nti ajjeyo eri nga bw'alabirira abaana aleme kuleka baana bano muki Obufumbo agamba omwami wamwe munnange obufumbo buno na wandeese naye nina abaana kubanze manyi Jumba ng'omusajja omugezi ennyo manyi Jumba ng'omusajja omugezi ennyo kubanga Senga omukyalo oyo Senga wamuyise n'omugamba yakafumbirwa emirundi emeka yandikubuulidde Jumba afumbiddwa emyaka egiwera kuba buli waayagala buli waatomeza waafumbirwa nze Jumba yafumbirwako era muwala wange Sanyu Namaalwa niye yatuuka n'amwegaana so ye mufumbirwa kubanga bambi bafumbira olumu babeera batabangufu ne bamu naye kasajja kafumbi ako bambi kafumbi era mukwano yafunye bambi akantu kafumbi naye simanyi oba bambi bonna ono awasa ne bawasa bonna bafumbi naye nze kyembasabira nti Jumba Bufumbo bukulamire kalowooze emyezi 6 ogiweze kwata ensawo bulungi otayagala mubba ssente gwe musaba ajja kukuwa bw'aba alina ajja kukuwa tasobola kugaana kuwa kati ate oyo abamuddamu nze ndabira dda nti babeera baliko ekikyamu ekisookera dda nsi kyenina okugamba omukyala we omukyalo oyo nti atuule akuume ebbaawo agenda kudda ajja kudda kubanga oyo omukyala ye buli lunaku aba afumbirwa buli lunaku aba afumbirwa oba yafuna kirwadde oba yafuna damage I don't know buli ssaawa aba afumbirwa era agenda kufumbirwa omulala so buli ssaawa aba awasa si tafumbirwa buli ssaawa aba awasa buli time aba awasa so n'olwekyo akuuma abawase baggweyo buli gwawasa gwagoba okiwulira in fact oyo mwana oyo mulenzi mutabanyi wange yes mutabanyi wange akwidde emikono gyange mutabanyi wange era wamwamulaba ku mawulire ng'ajja yeetonda alina obuvuyo bwe najja yeetonda ne musonyiwa era nze ekimanyi nti era naye ajja kudda yeetonde okiraba ndowooza aleme kulowooza nti omanyi ssente zino tulina ebintu bingi nnyo abavubuka abato mwafunye obuzibu nti kasoola omuntu ayinza okukutomeza n'alowooza nti mugagga bw'amala okutomeza n'alowooza nti mugagga n'akuwasa ng'ayagala kuyisaawo kiki okiraba olw'ensonga nti abalenzi mukyayagala kukola ennaku zino senga omwana oyo abadde ayagala okukola yandibadde tafumbirwa myaka egyo okiraba naye kati obutayagala kukola kyekirese ekyo nti buli muntu akuba embaga mu ngeri ye oba okiraba oba omusanze alina damage oba alina ekizibu kye oba yakunjuka akozesa kyonna kyayagala olw'ensonga nti bw'obeera omwavu oba teweesalirawo kati kitegeeza wegattagatta laavu oba ssente okiraba ate ogenda okutuukayo ng'osanga ssente nazo teziriiwo nga nazo zaakupangira bupangizo manyi twalinanga omusajja edda baali bamuyita Adamu nga bw'abeera n'emitwalo 2 ng'agati nina obukadde 2 okiraba to ng'akubaganya ne mutwala ne mufukamira ne mumukolera buli kimu naye nga talina wadde 10 so n'olwekyo nze mbadde ngamba omukyalo oyo nti Jumba alina famire ye ayite mu bafamire oba yeekubira enduulu mu b'obuyinza okiraba kuba kati sobola kugamba nti nveeyo nnyambe bajaga nti nze amuseetinze okiraba nze entalo ezange nzeerwanira era nzeemalirako buli ekijja mba nkisuubira ate era nkimalako nakyo kubanga Mama Fiina yafuuka brand Mama Fiina nti olwaliro kiringa ennyanja bw'onaakwata swiiti n'osuula mu nnyanja ennyanja ewoomerere tekisoboka
Mama Fiina era agamba Senga Kulanama talinayo wadde otwanyo otutono kubanga bino byagamba mbu yagenda ebweru Senga Kulanama talinyanga ku nnyonyi era tamanyi Bulaaya bwebeera era ye n'agamba emboozi ya penge na buli omu we yagikyusanga bw'ayagala tegenda mulemesa kugenda Bulaaya era agenda kola ne European tour akyalira ensi zonna ez'ebweru kuba ye ssente yakola yakimala asigazza kulya ku ssente ze oba agenda zirira mu nnyonyi n'agamba Senga Kulanama ekintu kyokka kyasobola kwe kulinnyanga bbaasi n'agenda e Masaka Araakaaya ebintu ebityo naye eby'ennyonyi tubirekere Maama Fiina kuba ye yabyesigaliza byategeera tategeera bya taxi Senga Kulanama gwe bamubuuza ebya taxi kugendako Masaka kugenda ye mumubuuza ebintu byagenda UK Netherlands Denmark ebintu bwetyo nti naye bano abafumbafumba ebiboozi nga ye bafumba ekya penge tebasobola kumulemesa nnyonyi kuba ennyonyi terinyibwako munaku era yakakasa akyaddayo nnyo ebweru paka ndowooza ab'ebweru bali mukoowa naye nga ye ensawo agyewulira era ne maasawo mangu nnyo maasawo gye bujja agenda ku European tour atwalinga simanyi abagenda ku European tour bateragenda kuyimba simanyi Maama Fiina kyaba agenze kola ku European tour kyemanyi musuubuza ayinza okuba agenze suubula gomasi z'abakyala naye yagamba ennyonyi agenda gifuula kagaali Senga Kulanama naye taxi emutwale Masaka agifuula akagaali oba ebigere bye katumwewulirire navuddeyo Europe ate enzirayo era Europe ngenda Germany nve Germany ngende France nve France ngende US nve US ngende UK nyagimanyi ennyonyi agitegera obulamu bwe nabaddemu abumanyi oyo ayinza n'obutuukako kubanga Senga abutuukako n'azina amazina ne bukanaafutuka naafu genazina abo emyaka ayinza okuzina amazina ayinza okulisiiviza abantu abawera ebitaano abanyaniriza mu Europe abantu ne bankoera pata ayinza obituukako amanyi kikyendi oyo ye nga Lubaale amugjeewa nze nfuga emisambo nfuga omusajja omumanyi yaleeta bujagali tibujagali yabadde kati agende kale amuleete oddemu omulabe naye tiwaali baleeta oli nga bamulime tibagenda kumuyingiza mu nzikiza ya buwangwa naki ngenda okuwulira ti nkulembera abasawo bonna tamanyi ne kigambo basawo tamanyi ne bwabyogera tamanyi kwegamba ye naturally ali mukuwama ali ku mukyala akulembedde abasawo emyaka gyonna ekibiina kyaliko kiri NGO kimanyikiddwa kikulembera abasawo emitwalo 28 kwegamba ng'aliwo oba omuki simanyi kumanya naye nga bubeera ndoze ekyamukwesa ebyo manyi omuntu waba alina omuntu gw'ayagala ayinza okwogera ebigambo byonna byakoze eki byayagala ze sina lutalo naki na muntu naye aleme kudde okwewaanira ku Maama Fiina Maama Fiina tibamwewaanirako Maama Fiina buli omwewaanirako gwagwa nze erinnya eryange nayirekayo abantu mu abali kuuma sinze yes abantu bwe bali kuuma ne bagamba no ka Maama Fiina kirina kutambula bwe kikina naye ndowooza omukyala omuntandikwa yanneegomba bambi kati omanyi omuntu bw'omwegomba ennyo n'owegomba n'ebikolwa bye bw'ogaana omuntu bw'olemera omutuukirira omuwala na buki omuwala buwala naye nze simulinaako mutaawaana bwe banaamaliriza okugira bajje bambi bandabeko bajje bandabeko bajje mbakulise mbawe emikisa ono asobole okufumba obulungi kuba ono ye mufumbi bw'otamukwate bulungi nkubuulira ajja kudduka kuba yali ayagala ssente mukwate bulungi abantu abo bonna si bangu Maama Fiina ono okumanya amaanyi akyalina mangi nnyo era ageewulira era nga wabadde akulira abasawo ebbanga lyonna ne Fresh Kid tata Fresh Kid era ebintu bya Fresh Kid naye yabiyingiddemu tata Fresh Kid yali amulemesezza okugenda e Dubai weekend eno ndowooza Saturday Maama Fiina n'ayingirawo n'agamba tata Fresh Kid omwana muleke omukisa gw'omwana guleke gwe kikyoyagala tata Fresh Kid asaba ssente wakati w'obukadde 3 n'obutaano Maama Fiina amugamba totumye weesitukidde nze ssente era jangwe wange ku Mande olwaleero akusimbe ssente ze oleko omwana ye emikisa gyagikozese gwe naawe okole ebibyo kuba era muzadde yeetaaga kuyamba Maama Fiina agamba omusajja ono yabadde muzibu nnyo wabula we yawulidde ku ky'okumusambizaako kasente
awo nasumulukuka kubeera ekyabadde kimulemeseza kutu eyo agamba alina okgenda n'aba sente mutabani we zaakoze ko maama Fiina nze kankuwe sente omwana muleke alinnye ku nnyonyi nga muto kuba gwe muzeeyi olabika tolinnyanga na ku nnyonyi obadde tosuubira girinnya wabula era n'amusuubiza nti Fresh Kid waddayo funa olugendo lwonna olumutwala ebweru lwonna kabe nga Fresh Kid agenda kuzannyako oba mu swimming pool omanye amasomero agali international bayinza okugamba Fresh Kid wamutwaleko e Kenya taata lwawulira olugendo lwonna nga lulimu okulinnya ennyonyi maama Fiina yagambye olwajja lusasula era tewajja kubaawo bino nti manager sindika tiketi manager simanyi otasindika eno tiketi sitetugenda maama Fiina yagambye ebyo byonna mubimulekere ye mwe muteekawo olugendo luno olwe Dubai lwayasigadde naye muteekawo olugendo ye nga asasulira taata gwosasulira Fresh Kid ne promoter we ye nga asasulira taata alina okulinnya ku nnyonyi abasajja bangi mwabeeranga mwebase mukozesa family planning biki taata ye nga asukuma mundu nafuna Fresh Kid kati yesaawe mundu ye okumusasulako emulinnyisa ku nnyonyi Fadi oseka naye gakolemye sukuma mundu olina olinnya ennyonyi okitegeera maama Fiina ye yagambye gwe wozaala omwana alina ekitone aina talent enyonyo linye ya bwerere. It is the final channel katule maama Fiina awasuubiza taata Fresh Kid okulinya nyonyi tukomewo tubasibule. Otwabadde wakati wa manager ne taata terwabadde wakati wa maama na taata. So bwe nalaba Fresh Kid yajja mu nsi muno sifa abaamuleeta Katonda yamuleeta ng'alina okweyongerayo mu maaso. Nengenda okulamu Mutabaazi nga agenda kutula ku future ya Fresh Kid olw'obusonga obutonotono obuteetaagisa ate kubanga obutunda ennyo mu mawulire. So nga ndaba agamba nti ayagala genda Dubai na mwana ate nga manager agamba nti tugenda ekyaviirako ne shuga nti bagisazeemu omwana aleme kulinnya ku nnyonyi genda Dubai. So kati nga bweri ebinkola ya Fiina nti ebiseera ebisinga nnoonya nnyo ekintu kiremeddewa lwaki kirema kizibu nnyo n'abalala bampuliza totanga kintu sooka okinoonya ogaye kiremeddewa kuba kayinza okubanga kantu katono nnyo kati kwe kumuyita ne mubuuze kiki ne bamunoonya nno yali aganye okusikana buli muntu yenna naye bwe yawulira nti maama Fiina yakuyita najja kati bwe yajja ne mubuuza n'aŋŋamba nkubulire n'ambulira ensonga zinga zirimu eggumba n'ekyomukisa omulungi n'aŋŋamba kati ku kyonsalirawo kye ŋŋenda okugenda nakyo ne mugaba omwana muleka agende Dubai ayimbe. Ekyokubiri bw'onaaba ogenda e UK nze nja kusasulira tiketi. So n'abeera musanyufu nnyo olw'ekyo era omwana n'amuleka n'ategeeza bannayuganda nti omwana mulese agende ayimbe. Teyandikkiriza oyo omwami si mwangu si mwangu naye mulimu Katonda abantu be yatonda nga balina favor nga maama Fiina nti gwe ekintu kiraba nti kiganyi maama Fiina kikutwalira sekendi zibbiri. Yes kati bwe twamaliza n'annyonnyola n'aŋŋamba naye mu mbeera gye ndimu si nnungi akalimu kange si katereevu sinoonya wenzi gy'olukumi wadde nneme kubeesinga nnyo ku mwana alina mubuuza ki ekikwetagisa n'ambuulira ne mugamba ku mmandu ojja kujja ofune akasente oyogende obeere ng'opangawo bizinesi naawe otandika okubanga okola ki nga weekolera ng'omusajja. Atula kuba yansanga ngenda kyegera family gye ngenda okulaba eyo ey'omukadde kati nga ndi bize okiwulira kati nomugamba ku Monday bira ojje onona akasente osobole okuba ng'okola. Ze yansabye ze namugambye omuwa kuba namubuuza weetaaga sente mmeka n'aziŋŋamba ne mugaazi oba onona. Ab'e Dubai si bazibu abantu b'e Dubai si ensi osobola nti ogenda kubuliramu toyina woyinza kubulira ate Dubai naffe abalina abaana baffe abato nze muwala wange bagendeyo buli mwaka okulambula ze sigenderako okiraba ndowooza namukakasiza nti Dubai walungi nnyo kubanga tewabulirayo muntu teeka omwana aba alina okudda abadde n'obweraliikirivu ate Dubai teri biragalalagala nti waliwo kagurupu akatula mu biragalalagala nno
teri bamafiya abo. Ya olutalo mulwelulidde ku simu leero tugenda laba maanyi ga mandwa eriwe ekola eriwe etakola ani amufere ani yeeyiya naye nze anampa ssente anampa ssente nze ssente mpulira nnyo amaanyi mu ssente saagala nnyo jadu biki naye nze amaanyi manyi ga ssente mama Fiina akisunda Senga Kulanama yekwate but it is the final channel Zanella alongside SPV Graphics. We're out.